Kata ategeezezza nti ettaka lino eribakaayanya lyali lya famire nga ye yalisikira nga lyali lya jjajjaabwe era abaana n'abazzukulu bonna baafuna ye n'asigazaawo ettaka erirye naye yeewuunyizza nnyo nga baganda be baze n'eddiiru ey'okuzimbawo omuzikiti ne bakoona ennyumba ye nti bazimbewo omuzikiti ku kifuba ng'abadde ku ttaka lino okuva mu 1997. Nze ettaka nze ndinako obuvunaanyizibwa era bannange ne bakuumidde bonnafena twagabana ffenna ne tufuna bonna ne batunda ne bagenda nze n'ensalawo nzimbe kuno ku ttaka lwe ndabira ekijja kitange kyankwasa naye bonna bannange bandi bubi. Bonna bandi bubi nnyo. Muganda wange zaidi yandyamu enkwe n'ankulembera n'abalabe abalala bonna. Muhammad Lumonyi ennakazi sanga bonna. Bannange embaga nenze tebanagala simanyi lwaki. Naye nsaabwe ekanya. Ono era atulambuza ettaka ly'ebijja famire w'ekaayanira okuzimba omuzikiti nga baatandika nako okuguzimba naye ne gulemera ku musingi kati yeewuunya baganda be okumenya ennyumba ye nti we babeera bazimba omuzikiti. Akaze ne Madi Lumonyi bankijjanya baganda nge bansangako ku nesibanako omutana gwonna nga tuli bumu bannange mbaagala naye bo bakisimanyi nti banjagala okunkijjanya ndi mukukaaba abaana nge baliko bakijjanya nze bankijjanya nyagala nsaba bwekanya lwaki mbonyaponya abanyizibwa bwentyo wanajjawo 9 era obuwandiike bonna mbulina lwaki ndi awo. Ennyumba yaffe bagenda bukuzimbawo muzikiti bagenda kuzimbisawo mpaka bagenda kututta emmanga. Simba Samuel ssentebe w'ekyalo Lumanyi ategeezezza nti ensonga zaatuuka mu ofiisi ye era n'abayita abatabaganye wabula abamu ku b'oluganda tebajja era agamba nti abo abatajja be baakoonye ennyumba eno. Era buli yakoze ekikolwa nga yataddeko omukono mu kumenya ennyumba nsaba amateeka gamulamule nga bwe galagi nga bwe kiri era kuba katote tugenda tuula tulabenga amateeka gatwalibwa mu ngalo ku kyalo kyange kuba lwa nsonga olaba singa kato baamusanzeewo nga bamenya ennyumba n'agezaako okugaana babadde bagenda kumutta. Nakimbugwe Juliet kansala we Busiika ne Kalagala e Luweero avumiridde ekikolwa ekyakoleddwa wabula n'asaba abantu okwekomako ku mululu gw'ebyobugagga ebisikire. Vumiranya ekikolwa ekyakoleddwa mu lubanyi waffe mwami Katebanga lyabadde ku kyalo n'akuuma ettaka teyatundako wadde n'ejjiiko n'alwanirira abaganda be bonna ne bajja ne bagabana ettaka buli omu n'atunda ekikye n'atambula n'agenda naye twatwewunyiza nnyo ate okudda okulwanira eby'omutuuze mwami Kato ate babitwale. Tuvumirira nnyo ekikolwa ekyo amuntu bw'obanga ogabanye gabana ekyo omatire ne ky'olina. Zainabu Kanamala eyakulembeddemu okukoona ennyumba bw'atuukiriddwa ategeezezza nti ekyo baakikoze kulaga muganda waabwe nti bamusobola ye talina ky'atya. Bano beekutte n'obutambi nga bakoona ennyumba. Ange ab'oluganda bataata abasenga ennyumba tutandise ogikoona abasobola mujje ekintu ky'omuzikiti tukitandiseeko. Bana abalabe baffe tabakwase maanyi ekintu tetujja kiggusa banne mujje ennyumba leero esula ku ttaka.